ebirungo ebiwoomesa enva, emigaati, kaawa w'okuchai, piraawo masala, tea masala, jinga n'ebirala bingi. Basangeko offices zaabwe enkulu ebweyogerere Kirinnya okumpi n'omulongooti oba mu Kasubi ne mu supermarket zonna mu ggwanga. Okay, Baliki Spices tugenda kwesa ebirungo bya Baliki Spices mu kanyomero kaffe ak'effumbiro olunaku olwaleero. Bulijjo ntege nkugamba ng'obiteeketeeke obigule kubira Haji noti 7556 noti 7556 8 13 19 mukubira kati omugambe obukinga ebirungo byo noti 7556 8 13 19 ofune ebirungo bino wammanga bijja tuyambako okufuna ennyama enjoche oba yambuzi oba yante ennyama ennungi gy'onaalya nawe n'owuliranga ne b'obifumbidde bagamba tuwongere nga ennyama ogifumbye bulungi. Tusooka kugimarinate oba okuginnyika. Ebirungo bye tukozesa nabibagambye tugenda kwongerako nanansi. Funa garlic powder, ofune black pepper powder, funa paprika. Byonna bijje Balikis babirina ebirungo ebyo. Ogenda funa oatmeal, ogenda funa ennyaanya, ofune obutungulu nga buwerako nga buneneko, ofune carrots, afuna ne green pepper. Ebyo bw'obifuna nga w'obirina ebyo byonna osobola n'ofuna garlic owa bulijjo oba omusobodde ebirungo byansoose okugamba Baliki Spices babirina. Osobola okukozesa kabutto katonotono, atasobodde kukozesa kabutto osobola okukozesa amasavu singa bagakuwereddeko mu nnyama. Ennyama ne bw'eba ekalubeeta ejja kwanguyira okulya kuba ejja kuba egonze bulungi nnyo nnyini ddala. Nga bwe tumaliriza ebirungo biwandiise bulungi yongerako ennaanansi. Tutandise olwo tugenda ku marinatinga ennyama yaffe eno nkuwenge gye tuyinza ogimarinatingamu enkya lunaku lwakuna tugimalirize. Tukuwaako katono we tunaabibwa ebyo n'omulundi gumu ate nga tulina bulungi budde tujja kuba tulemererwa okubeera nga ate tuyiga kitwale bali tusaanidde okuba nga tuyiga. Bano na Baliki Spices balina ebirungo bya chai ebiteekebwa mu migaati ne keeki. Balina ekyo ekirungo ekyo kiyambako okubeera nga kipreservinga cake oba omugaati obutoononeka mangu. Ekirungo ekyo kya butonde, it's natural. Ojja kigula. Babirina mixed spices mu bitegeera ba bakinga babirina Baliki Spices. Ebyokuchai oyagala birungo kye ebyokuchai babirina. Ebirungo byenva gwe mukyala ampuliriza ogenda kugula Baliki mu choose mix tamanyi reiko tamumanyi gwefuna akantuko kagule okatabule bulungi mu ntabula gye nabaganje tutabulamu ebirungo ebyo. Ojja kulya envaazo owulire nga kyekyo. Ojja kulaba nga gw'osimbya line w'otunda oyina ekyenkyakyo kya misana ofumba bulungi naye ng'olaba tebitambula. Gezaako mu choose mix wa Balikis ojja kulaba nga ate ebintu byo bitambula bulungi nnyo nnyini ddala. Kugambye ennamba yino mukubireko omugaye Mumbejja yaŋŋambye noti 7556 8 13 19. Ekirungi ky'ebirungo bino oba ojja kubirya bulungi nga weweziiza endwadde ate nawe walina endwadde nga wewejjanjaba. Eddagala erisinga erijjanjaba endwadde ezisinga otusumbwa mu lubuto, mu mannyo, mu mitwe, ddagala liri mu birungo. Okay, tumaliriza bulungi okufuna ebirungo byaffe mbibagambye kati kwata ennyama yaffe gisaleesale obutundutundu naga tugenda kukola muchomo. Omuchomo omuwoomu. Ekirungo ky'otayinza kwerabira ky'ekyomunnyo ekyo nakigambanga kuba kyekimu ku birungo bye tukozesa nga tumarinatinga ennyama yaffe. Kwata ennaanansi tujagalamu supu waayo oba gye tuyita juice waayo twagalamu omubisi gwayo kamule ennaanansi yo tufunemu omubisi. Bw'omaliriza ofuna omubisi ogenda kwata kabuto katonotono kateekemu. Ofunye esefuli oba mogeno okubeera nga oteeka ennyama yaffe eno tugimarinatinge oba tuginnyike esooke eyingiremu ebirungo bulungi oluvannyuma ogyokye. Kati okamudde bulungi omubisi gwo ogw'ennaanansi guteekemu ogutadde mogeno oteeka ennyama yaffe. Kwata ebirungo bino wammanga. Kwata Balikis black pepper powder muteekemu. Kwata Balikis paprika muteekemu. Kwata Balikis ginger powder teekamu. Garlic powder teekamu Balikis.
bino oba tosobodde bifuna osobola bifunawo nawo oyinza okuŋŋamba Mumbejja sinafuna kasente ate nali agadde ojjira osobola okukozesa ebya bulijjo olina bisekula bulungi then kwata coat meal muwoze bulungi omusaleesale obutono oba osobola omugratinga obutono oba osobodde omukoona mukoone omuteeke mu mubisi ogwo otaddemu biri ebirungo already tabula bulungi omubisi ogwo teguba mungi nnyo okusinziira ku nnyama gy'oba osobodde ofuna mulimu ne kabutto then bw'omaliriza teekamu omunnyo gwe gomanyi ogugenda okukola ki ogugenda okumala mu nva zaffe oba mu muchomo gwaffe guno gw'obeera okoze otya gw'obeera ofunye teekamu omunnyo otabule bulungi bw'omaliriza okutabula obulungi olaba ebirungo byonna biweddeyo buno obutungulu bwe nkugambye obwo tobuteekamu buleke tutaddemu galiki bwo buteeke emabbali green pepper muteeke emabbali carrots zisse emabbali ezo zobireke wabula bino ebirungo bye nkugambye by'okwata ennyama yaffe gisaleesale ebifi by'owulira by'oyagala ennyama ne weba ekalubeete ejja kugonda okusinziira ku mubisi gw'ennaanansi gwe tugenda okukozesa olwaleero nali nkugambye ofune fillet oba white meat etera nnyo okugonda kati gwagamba saagala nnaanansi eyo osobola okufuna eri ennyama naye n'oba olina ennyama yo saagala kuteekako nnyo mateeka ate funa eri gy'osobodde ofuna gwe gy'osobodde ofuna yonna ng'omanye ekaluba funa ennaanansi omubisi gwaffe oguba ebirungo byaffe byo tuba tubitabudde bulungi nnyo osobola n'okwongeramu ka muchoose mix balikis muchoose mix nako kateekemu otabule bulungi ebirungo ebyo katukwata ennyama yaffe ndowooza mulaba ekigenda mu maaso omaze ogisalaasala bulungi giteeke mu birungo ebyo tandika okubeera nga ogimasaaginga mu nnyama mu birungo ebyo mpolampola olabe nga yonna ekutta ebirungo ebyo bikkako otereka awantu wetagenda kwonoonekera tajja kwonooneka mangu olw'ensonga mulimu omunnyo tegusobola kuleka nva kwonooneka naye tereka bulungi ng'obisseeko okumala essaawa nnamba eddakiika 4 ku ssaawa nnamba olwo nno n'essaawa 2 zisoboka olwo nno ekinaddako tukirinde olunaku olw'enkya nga tumaze okugimarinatinga ssaawa 1 ddakiika 4 okusinziira ku bungi bw'ennyama oba essaawa 2 olwo bw'omaliriza ojja kubeera nga ate ofuna ekirungi tugira essaawa nga tugimaliriza katugenda gyokya tutya eyo kyekiddako olunaku olw'enkya inshallah gwesigala nga weekuumidde ku mukutu baliki spices be bakutuusaako akanyomero kano ku noti 7556 8 13 omugenyi wange asooka mu ssaawa esooka namufunye gyatuuse dda kankole katono bwe ntovaawo gwe nkomawo naye omanyi enfumba eriko ennaku zino